Atamatu yo United Nations Human Rights Commission evuddeyo ku nsonga ate eyokubanga abasibe naddala abanupu oba aba opposing omukulu jeno Giwunye Museveni batekebwa ate mu mateeka nga batwaliddwa mu kooti ez'amagye ng'ate bano basiviliani. United Nations bano babadde mu lukiiko olumu atamatu olutwala kye bayita eddembe ly'obuntu nsi yonna era ne boogera ku nsonga nga zino ne bagamba ekiri mu ggwanga erya Uganda ate mwatu embeera yeeyongedde okubanga etabukira ddala olw'ensonga nti amagye gafuuse amagye naddala mu basiviliani. Essaawa zino naddala ng'atowagira gavumenti ya mukulu jeno Yoweri Museveni waddiza omusango gwonna ate mwatu weekanga otwaliddwa mu kkooti ey'amagye. Ebintu bino babitesezzaako ate nga bateeka ku nninga omukyala atwala human rights eyeggwanga erya Uganda okubanga ate naye yeesuuliddeyo gwa naggamba okubanga addressinga ensonga zino eri public ate eri ebitongole eby'enjawulo okubaako kye bikola. Omukyala ono tujjukira yalondebwa Tibuhaburwa Wangadia ekyovolaba nti ye nga ye ensonga zino taziwa makulu yadde era yavaayo n'agamba nti nupu ekisusa bususa naye tewali kigenda maaso naddala ku nsonga z'okuba nti batulugunyizibwa ebyo just bikolwa bya nupu kwonoona linnya lya gavumenti. So United Nations Human Rights bo bavuddeyo ne bagamba ensonga eno tulina ogitunuulira ennyo ennyo. Ate bino byavudde katambi akasobodde okuba nga kasaculatinga ku social media ak'omukulusanya ate mwatu ng'alangira abasajja mu kooti masho ebyo bye bazze bakola likinga commentinga era subscribing.